Buli lukya emirimu gya Pioneer Easy Bus egy'okusaabaza bannakibuga giringa egyongera okukaluba naddala mu kiseera kino nga KCCA egamba baagaana okugoberera amateeka. Abaddukanya bbaasi za Pioneer kati balangiridde nga bwe bagenda okuyimiriza mu nzirukanya emirimu gyabwe okumala ddala ebbanga lya ssabbiiti nnamba nga kino kyakutandika mu Novemba ng'ennaku z'omwezi 19 KCCA esobole okubakolera ku makubo gaabwe ng'endagaano gye baakola nabo bw'egamba n'oluvannyuma bakuddamu okusaabaza abantu. Contract eno yali egamba nti kale Pioneer keekole services zaayo ennungi ku bbeeyi ensaamusaamu ey'omuntu wa bulijjo, naye ku ludda luli ne gavumenti ng'erina otuyambako ku kintu ekikwatagana ku leeni baasi nno bwe ziyita ne stage baasi zirina okuyimirira. Pioneer baasi contract gye baali baakola yaggwaako, yali ya mwaka gumu okuva nga 16 Desemba 2010 ng'erina kuggwaako 16 Desemba 2011 neggwaako, era nga baali balina okuleeta baasi 522 mu mwaka gumu tebaazireeta. Kakati ne mbagamba eyo endagaano tekyayinza kukola. Pioneer Easy Bus bw'eneeba ekomyewo eyagala abantu batandike n'okusasula ebisale byabwe mu ngeri ey'omulembe nga bakozesa bukaadi obugenda okusikira bakondakita. Bano bategeezezza nga bwe bagenda n'okwongeza ebisale, ekintu nno KCCA kyetakkiriziganyizza nakyo. Kirabika kituzubuwalidde nnyo okugenda mu maaso n'enkola yaffe ey'okubawa entambula ennuŋŋamu ku bbeeyi eya wansi. Ekisinga obukulu kya bbeeyi eya wansi nga gavumenti oba palamenti yo tesazeewo okusayidi yaayo okutuyambako. Tebalina buyinza n'akamu n'aketonde okwongeza ebisale era tebayitantala okukikola. Bwe babanga ebizibu byabwe bibalemye okusolovinga omulimu baguteekewo, basasule ssente zaffe ze tubabanja, tusale amagezi okuteekawo rapid bus transit system abasobola okukola mulimu bayitirivu nnyo Pioneer edd'ebbali. Okusinziira ku KCCA, Pioneer Easy Bus emirimu girabika gye gizitooweredde nga n'olwekyo etandise okukalubiriza abasaabaze olw'amabanja agagyetuumyeko. Lord Mayor wa Kampala Ssaalongo Erias Lukwago agamba Pioneer Easy Bus ne bw'eneebeera evudde mu mulimu guno bagenda kusigala nga bagibanja era okussasula ensimbi z'eggwanga.